Nkulamusizza mukwano gwange program bagiyita buuza omusawo Justine Nakaggwa Geemanya nga bulijjo. Tuli Lungujja wano we tuzze ekifo bakiyita Mukisa Foundation. Ntunuulidde moto yaabwe nga bagamba nti Hope for Children with Disabilities, ekitegeeza nti essuubi eri abaana abaliko obulemu. Naye no kyendabye wano kindaze nti mwana wattu wayinza okuba nga tewali mwana aliko obulemu. Lwaki? Nsanze wano abazadde bangi baleese abaana baabwe, waliwo abasomesa ababasomesa ebintu eby'enjawulo, waliwo classes ez'enjawulo. Byonna bitegeeza ki? Biyamba ki ku mwana w'oyo aliko obulemu? Era lwaki oyinza okwetaaga okumanya ebigenda maaso mu baana nga bano? Nkwagala nnyo naye nkusaba nti neegataako, tugendagenda tusisinkane omukyala akulira ekifo kino, agenda tuyisaamu mu basawo ab'enjawulo abali wano, mu bazadde ab'enjawulo, ate tulabe ng'ofuna ekyokuyiga. Naye nga bulijjo ngola programs zino nkugamba nti okwata essimu n'owandikamu ekigambo musawo, oteekamu ekibuuzo n'okiweza ku 83338. Ngambye nti okutwegatako, kwata essimu, teekamu ekigambo musawo, teekamu ekibuuzo kyo, kiweereze ku 83338. Olunaku olwaleero tunuulidde abaana abaliko obulemu, obulemu bwa bika bingi, ne tuula oyige. Abatulaba beeyanjulire, obabuulire amannya go na biki by'okola ku Mukisa, tuveeyo tweyongere. Amannya gange nze Florence Namaganda, nze omu ku batandikawo kino ekitongole kya Mukisa Foundation, naye nga ndi musawo w'abaana. Pediatrician. Pediatric therapist. Bozi be bakola kyabo? Kakati ffe tukola ku baana nga tetukozesa ddagala, naye nga tukozesa exercise ne stimulation n'ebintu ebirala ebya bulijjo nga tubayambako okutuuka okwachivinga ebintu byabwe ng'abaana abalala. Ye kakati omwana omu ayinza okuba nga tasobola kukozesa mikono gye, ne tumuyigiriza okukozesa emikono gye oba okukozesa amagulu oba okutambula n'okubeera mu environment ye bulungi. Ntunuulidde moto yammwe Hope for Children with Disability. Kitegeeza ki Mukisa? Mukola ki specifically? Kakati Mukisa twagitandikawo mu 2006 ng'ekyatuteesezaawo kino ekitongole lwakuba tewaaliwo bifo bingi abantu abalina abaana abaliko obulemu we baali basobola okugenda ne bafuna obujjanjabi n'okubudaabudibwa nga we beetaaga mu kifo ekimu. So netandikawo ekitongole kino kya Mukisa Foundation. Mukisa kitegeeza oba blessing, Mukisa kitegeeza fitwali twagala tubeere omukisa ku baana abaana, ate tubuulire n'abantu nti baana abaana si kikolimo, naye mukisa nagwo wadde ajja ng'aliko obulemu naye si kikolimo. Ate n'ekirala nga twagala tubeere essuubi lyabwe, kye tuba tweyita Hope for Children with Special Needs. Goolo mu gy'achievinze? Goolo mu kutwaliza wamu tugy'achievinze, era ndowooza bw'onoobuuzaako bamaama abamu abali wano ne bataata bajja kubuulira engeri gye twachivinzeemu oba engeri wa gye tutuuse mu kwachivinga gooli yaffe. Mbadde ntuuka wano oba mbadde surprised nga bazadde bangi nnyonnyonnyo kye mbadde sisuubira. On average mufuna abaana nga bameka, abazadde nga bameka olunaku? On average tufuna abazadde 25 kuwasatu olunaku nga bebaze okufuna therapy nga byonoolaba abasawo bye bakola. Naye tulina abaana abalala, abaana nga abalala 25 abajja nga bazze kusoma, bo tebajja na bazadde baabwe. So on average olunaku tubeera n'abaana nga 7 wano. Bava waka basulawo mu twali twagala kye twasooka okusanga mu communities nti abaana baliko obulemu abasinga baali bakwekebwa nga tebavaayo kubaleeta muno wabweru abantu babalabe. So ffe nga Mukisa Foundation twatandika nga tetwagala kuteekawo ekitongole gye tunaabakweka naffe, nga twagala abaana babeere mu community zaabwe. So abaana tubakolako nga bava waabwe, abazadde balina obaleeta wano olumala ne babazaayo eka. Tweyanzizza nnyo, ndaba ebikolebwa bingi. Otukkiriza twogereko nabo? Ye nyabo. Mujebale ssebo? Kale nyabo. Chichi, ono ye mama w'omwana? Yani mama w'omwana, omwana ye Roland Kazibwe. Muli mutya? Je tuli. Oli musawo? Ndi musawo. Ndi occupational therapist. Occupational? Eh. Mm-hmm. Bakola kyabo? Tukozesa ebintu ebya bulijjo
no tabantu bantu kozesa ebijanjalo si bijanjalo bikanti byetukozesa netukozesa gene emirimu ekya bulijjo okuyamba tuyamba omwana n'ateera. Gwe musawani mpozi? Nze musawo David Kibirige. Abantu bali abakulu aba batunuulira obambuulizeeko? Abeeyo abandaba mbabuuzaako nga tuli wano ku Mukisa Foundation, tulina abaana abato nga tubakolako era awe tuweŋŋambira wano nti alina abaana abifaananyirizaako nga be mulabye temubakweka mu nnyumba atiisi mujje mutusange tujja bayambako. Kakati bino ebijanjalo byemumukwasa bimuyamba bitya? Akati bino ebijanjalo byemutumukwasa ekisooka Roland ya tumuyigiriza okutuula yakajja n'okuyiga nti asobola okutuula mu yeka yeka ng'asimbye emikono ne katuyina engeri endala nti Roland ye kennyini kazibwe tasobola kwekwata nga gwe kinakwanguyira nti gwe n'okwata ye tasobola naye kati bwe tujja nga tukola naye bwe tuti kiba kimuyambako naye okumanya nti no gino engalo ziyina ki omugaso kati bwemukwatamu naye kibeera kimuyigiriza okukwata kiba kimuyigiriza ne feeling y'ebijanjaalo bino muno engeri gy'abiwuliramu kimuyambako. Kati omwana ono mwamufuna wayiseewo kiseera ki? Okuva itwamufuna tuyisizaawo guli omwaka gumu n'ekitundu nga tuli naye wano ku Mukisa era maama ye yamuleeta. Okuva kukutuula Roland akyusa ati? Okuva kukutuula Roland we yajjira mu butuufu ng'olaba n'engeri ng'alinganga atamanyi environment ye ebimwetoolodde naye kati w'omuntu na Roland nti ali attentive ku bintu by'akola akyusa olw'okuba nti n'ekitongole kyennyini mulimu abaana bangi nti bo bennyini bamuleetera okuba ng'abeera attentive n'atunira ku mwana ono n'atunira ku oli nekimuleetera naye okumanya nti mu butuufu waliyo abaana abalala bensobola okuba nabo bensu waliyo abazannya kati wano ayagala nnyo omupiira era walaba abazannya omupiira awo abamusanyufu nnyo. Kyoyagala okugamba nti omuntu ng'alina omwana aliko obulemu ekyokumukweka mu kisenge si kyekikulu naye bw'omufulumya n'alaba ku bantu kikola enjawulo kubanga abaana bangi be bakwese munda mu nnyumba eyo ng'alaba ng'omwana ye agenda okukolaki okumuswaza naye buli w'omugyayo omwana ayambibwa n'amanya biki ebiri wabweru okusinga nga w'onoobeera eri munda ate ogenda okwesanga babajjayo nga bonna bagongobadde na nnyo nga guno omukono nga woogulaba guba nti guli mu position weight tasobola nagufunyulula wadde okoze eki omuyambyeko era ogenda omulaba ebiseera ebisinga batira okuba nga bakovu nnyo kubanga n'endiisa oluusi tebamanya naye we bajja oluusi nga kati wane wali bamaama banne amanya ayogerako ne bamaama abalala n'amanya nti omwana omuliisa bw'oti omwana omuyamba bw'oti. Roland ayimirirawo waali bw'oba omukwatiridde? Roland bw'omukwatirira asobola okuyimiriramu ng'era we mulaba naye nga kyetaagisa ng'omwaniriddemukko kale era kati we twatuuka tiweba omwani tewetaaga maanyi mangi nti asobola okuyimirira n'abeerawo kko. Is there hope nti at one day omwana ono ajja kubeera ng'asobola okweyimiriza maybe oba atambule? Ebiseera ebisinga kale kiba kyo kyewuunyisa oluusi tetujja kujja ffe wano tukuwe hope full hope tugambe nti ono omwana agenda kukola bw'ati n'ekisinziira ku therapy we tujja tumukola naffe oluusi batwewuunyisa n'ogamba n'omwana akoze kino so wetajja kujja nga omuzadde ali eyo tujje tugambe nti oba ffe wano tugenda kukola miracles tukola ekintu n'omwana n'ayambibwa n'olaba nti oluusi kyatakoze n'akikola naye oluusi naffe tetujja kugamba nti nono omwana w'omuleese wano agenda oba kukola kino ng'ate oluusi tajja kikola ate n'otubuuza ebibuuzo. Mukola ebyammwe nga abasawo? Mpozi amannya? Amannya nze David Kibirige. Mukulu Kibirige omusawo onzikiriza njogereko ne maama wayinza okuba alina byeyagala okubuuza. Nkwagala nnyo program bagiyita Buuza Omusawo tuli wano ku Mukisa Foundation mu Hope for Children for Special Needs abaana abalina obuzibu buyite obulemu bw'ebika eby'enjawulo babawa essuubi. Maama w'omwana ono Roland musanyufu muzibu kinneewuunyisa omwana ali mu mbeera eyo naye maama musanyufu lwaki musanyufu abeerawa yajja ate wano omwana yali mu mbeera ki leka twogereko naye. Maama wange musanyufu. Amannya go? Amannya mpitibwa Nantume Sophia. Nze maama wa Roland kazibwe
Omwana wange ono yafuna ekizibu nga musawo abanyonyodde eky'obulemu bw'obwongo. Mu kusooka natya nga simanyi ki kyakola ki kyakola. Naye we namanya ku Mukisa Foundation n'entandika okuleetawo Roland. Roland ayinawo enjawulo y'amaanyi ku nze nga maama. Kubanga Roland kati mulaba. Roland luli yayinamu nnyo ekyokwekanga olw'okuba yali nga tubeera waka nga tamanyidde bintu bikola ki bibeera bitwetoolodde. Naye okutandika we twajja wano Roland bye yali takola kati akola ki abikola, amanyidde okubeera mu banne. Yali tasobola kutuula n'asimba emikono kati Roland akola ki atuula n'agisimba. Ne bombeere waka omutuuze. Ne we tubeere waka era nyongera okukola ki okumukozesa exercises ze bamukozesa wano. Okulaba nti yeeyongera okufuna ki enjawulo. Aha, wamuleetera yali mu mbeera ki? Roland we namuleetera ekyokutuula yali tasobola kutuula asimba emikono ki yekka, emikono gye gyali gibeera wano. Olw'obuzibu kiri kye yafuna ku ki ku bwongo nga Eva alinga ng'akyali mu ki mu lubuto. Naye kati amanya nti bw'oteekawo ekintu oleeta omukono n'okola ki n'okikwatako n'asobola okusimbamu n'omuteerawo ekyokuzanyisa n'ayagala okikola ki okisika. Bw'omuyimirizaamu era omulaba nti agenda aguma ayimiriramu ng'omukwatidde, ate oli walinga muyimiriza ng'amagulu agakola X abeera akoze eki abeera akutami. Naye kati ate ekitali nga bwe kyakola ki bwe kyali, kati enjawulo y'amaanyi. Nange kennyini nga maama neeyongera okumanya nti abaana bwe bati gye bakola ki gye bali. Naye luli nalinga sikola ki nga sikimanyi, nga oluusi nga ninamu n'okutya kuli omwana alinga answaza. Naye kati ate ekita kyakola ki kubanga batubuulirira twakola ki twamanya nti we tujja ano tumanya n'abaana balala bakola ki gye bali. Naye luli tubeeramu bana baneiba omwana wamusaddaaka omwana byewaabwe oba kine bw'ojja ano n'ogamba n'oli naye yasaddaaka obubwe n'oli era naye byebabi. Naye kati tukimanya nti obwo obulwadde bukola ki gye buli bubaayo n'oguma niweeyongera okukola ki oguma mutima n'omanya n'ogamba kino ekizibu sikiina bw'omu nabaki n'abalala. Omupulogulaamu bagiyita Buuza Omusawo, njagala okubeera nga tuwummulamu tukole ku nsimbi ate tudde n'ekitundu ekyokubiri. Naye teweerabira kuweereza ekibuuzo, beera kitundu ku pulogulaamu eno, olwo n'omusawo ku lunaku olw'okubiri olw'enkya abeere ng'asobola okuddamu. Oba oyagala okuweereza ekibuuzo ku bulemu oba ku bulwadde obulala bwonna, okwata essimu n'owandiikamu ekigambo omusawo obukawo akabanga n'oteekamu ekibuuzo n'okitweza ku 8338, tubeera tujja kukifuna bulungi. Katuwummulemu tudde n'ekitundu ekyokubiri.